kulimba abango budebukede usana chakulya obengoma walude yadda singa kakati ziuna usana chakulya ganza jikuba nenoga samba mutsukuru wembuga usana chakulya yagana tukuba kalulweyo gakeba muba baga yabene usana chakulya nanga wenda mazirye nanga keka densi munule bisoko usana chakulya wakajime nyare nyakya kona. Okwabya olumbe mukolo mukulu nnyo wano mu Buganda era ng'olumbe lwabizibwa ng'omuntu afudde n'aziikibwa. Ate si buli muntu nti ayabizibwa olumbe wabula omuntu afudde ng'azadde ku mwana obanga eri asikiddeko omuntu eyafa abo be bantu ababizibwa ennyimbe. Ku ssaawa zino tukyazizza mukoddomi waffe gwe nsooka okugwa mu kifuba n'oluvannyuma mbabulire ebiddako nga bwe binaabeera kubanga enkola entuufu si buli. What do you want? Makate bange. Ekotemuche abo bonga bwe bali bapi balina kukola bwe batyo temubakayanya balekebo omutemu ogwo abo bagenze nagwo ekyo tukita ku kirwako kale nno ono nsaba okutwala omukisa guno bakadde bange okubanjulira mukoddomi wange kyobe posiano bamugambe nazi kuno omuntu bwe yafanga bamwabizanga olumbe ne bamuterako n'omusika naye omanyi ensonga lwaki bateekako omusika era omanyi emikolo egikolebwa mu kusaako omusika ate lubuga ye yaani olwaliro tulimitiiyana mu ssaza ly'e Busujju ku kyalo Mairikiti ew'omugenzi Dezeriyo Kalibonga era ng'abantu okuva mu bitundu by'e Busujju eby'enjawulo baakuŋŋaanya okulaba ani atwala obuvunaanyizibwa bwa Kalibonga kale katugambe omusika wa Kalibonga. Gatuzo kulaba di aze mu bigere bya mukadde waffe Kalibonga. Abasibo olw'okuba nti obudde bugenze munansaasira ate era nsaba kunsonyiwa obaoliawo omutawulire bye njogera. Ennaku zino tulina kiyeguyegu naye era mukimanyi lwaki tubadde nga tubadde mbuzibu. Njagala okwebaza bazzukulu ba Kasujja olw'okuteekateeka omukolo guno. Njagala okwebaza ennyo bannanga ab'ekitundu kino naye namwe n'abavudde ebule n'ebweya okujja okusaasaanya olumbe lwa mukadde waffe Kalibonga. Nyinza okwerabira naye munzikirize kulwa bannabusujju ffenna kubanga engeri gyegyentula ati ku lukiiko olw'essaza nange nziremu nate era mbayozeeyoze okwaniriza obulungi n'ettoffaali lye mwatoola nga katikkira ze mu ssaza lyaffe ery'e Busujju. Njagala ekyo nga nkimaliriza tuli wano ku mukolo gw'ebyobuwangwa. Tuli ku mukolo ogw'ebyobuwangwa mulimu obulombolombo
mulimu n'ennono bassebo ne bannyabo nga tusinziira wano mu luggya luno nga mukadde waffe bwe yagambye nti kati tewali wa kika kirala kyonna wabula ffenna tuli bangeye kubanga tuli mu luggya olw'abengeye buli muzadde waali bassebo ne bannyabo omulanga guno tegukungula naye gubakunga mwenna tukwate bajjajjaffe bye baatukolera naddala mmwe kati abantunuulira kubanga bajjajjaffe baabagunjula bulungi baabasomesa tufube bannange buli alina omwana kubanga ensi sijja gamba nsi naye ka ŋŋambe nti ffe tutamidde tutabuse kulo gutandika lwa kutaano ekiro ng'ekino kwe kusula mu lumbe ekiro ekyo kyennyini omukulu w'ekika ayita olutuula n'ab'ekika ensonga ezoogerwako mu lutuula luno zikwata ku kusoma kiraamo basobole okumanya omusika olwo n'abuuza ab'ekika oba nga bakkiriziganya ku muntu oyo abeera alondeddwa okubeera omusika mu lutuula luno abaana bano naddala bamulekwa beetaagisa okubeera mu lutuula luno wamu n'okumanya oba nga waliwo abaana abalala abatamanyiddwa awo we bamanyibwa bw'obeerayo alina ky'amanyi ku mugenzi wanayanja ensonga ze mu kyo kuba kulaba nga waliwo amazima n'obwenkanya mu kiraamo baagala okukwatako ku butambi batutera kutta bumukambukaye bwetwatutandika emikolo gino egy'okusumika waffe tumusaamu nnyo ekitiibwa era tutera okutandika n'oluyimba lw'eggwanga n'ekitiibwa kya buganda badde mbasaba tusiteko tutandika ekitiibwa ky'eggwanga asooka kweyanjula amannya gange nze Emmanuel Kasule tula ku kyalo mayobyo kiri mu Busujju ganga nzaala Simeo Kalibonga ayimidde ekisamula mawokota yajjange John Batibwe nsibuka kubanga nzaala kubanga nzaala emmeeyi bangi alamidde ekisamula nsibuka mutuba gw'abakadde ejjingo nsibuka mutuba gw'akasula ebuwembo musika lyakasula ebuwembo omwana ono gwensumikira ejjingo agenda okutta migere ya kitaawe Kalibonga erina nyini maka kano naye bwamala okumala okuyingira okulinnya ku ntebe basi kyayagala muntu n'omu akaaba kubanga oba kitungula kyekala mufunguzi kundikwa kino kitegeeza semakalo jangu jangu kuba mubalo jangu sokoje owange obadde omanyi omuziro gw'omugenzi wuliriza eŋŋoma eno olabe ekifundikwa kino kiriko amatu abiri nga bwogala bwe gati akati obuvo n'obuddo ojja kulaba kuno okuta okumu oteeka okulya ebikojja ate kuno okuta okulala kulya ab'ekika kyo ka oteeka okuba nga oli muwuliza erudda n'erudda muzzukulu wange njagala okukwasa effumu lino beera musajja muzira so sikutabaala banno effumu lino liriko ebitundu bisatu kuliko omuwunda guno
munda guno ogusimba bwoti muttaka gunywera oteka okuba omunywevu notokufuna muntu yenna kankanya oyimiriranga ku magulu go nonywera ngaomusajja bwabeera akati twekitundu kino kyawakati olunyago luno ogondanga waluno oyinza okutumenya oyinza okusanga ebizibu ebingi ebikalubirira mu maaso oba byabufuzi oba byakika obagonderanga bakusinza obuyinza akati kitundu kino ekyokusatu ekyokira nakyo kirina ebitundu bisatu tulina ekitundu kino ekyobwogi ekyerudde ekyo ekyobwogi ate nekibeerana nnolulimi olulimi luno lutegeeza ojja kukuumanga bulungi olulimi ebigambo byonna byoyogera si kumala gasipatukula bigambo oteka okusiyangamu nogaa kino tukijja kwogereka kino kinyiiza ate ojja wetiise obuvunanyizibwa bungi nnyo mu lujja muno ojja kufuna emisango mingi awaabe gy'oli kubaka toli muntu mukulu obuto buvuddemu ojja kukozesa obwogi buno buli musango gwonna gwonna gubaleeta mu maaso go okutyemulanga bulungi ng'okozesa omugongo guno gwogulaba oyimiriranga ku mugongo gwo n'obatyemulira bwenkanya ngabaolaba erudda n'erudda byonna byenkana si sikwekubira ludda lumu oba ludda lwabaana bawala oba lwabaana balenzi akati mukikulwaye kukwasa endeku eno endeku eno mubeera kkubo luno lwe lwandibadde olwendo lw'amazzi ngayingira mu maka muno omwanga ku lwendo lw'amazzi nanywako nakagendanga nga akutenda awo ntiwakyalika ojja kusanga amasaka bbiri zino zolaba lwolusoko olumu kyolaba ekiggulira ekibadde kikuzibwa ku mutima okiwotolanga naye ate bwolaba olulaba tuleeta naye bwolabanga ekitasoboka ekiyinza okukuzira emitawaana lwolusoko luno lwolaba olujubikivu okimiranga tokyatulanga olubugo luno andibadde ntuuzaku olubugo ono naye engeri gyalina omwana ayonka biyinza okuleetamu emigozo oba n'egimu yemba ndimukwasa bukwasa enkwata akambe kano kambe kano okalaba kagonvu era keweta bulungi nnyo naawe nga ggwe rubuga oteeka okgonderanga balooro n'okukamirangako weweta ku mabivi so si kikinala bukikinazi ate oteekwa okwambala obulungi nga bolaba akambe kano bakambaza ekikonda kyakyo so sikuddaawo n'omala ga mbala nkunamyo esiwanza ekika kyabengeri ndakakozesanga owatire nga bale mmere n'abanajjanga mu maka gano baleme nga genda njala akati bazzukulu bange eno ensawo njagala gibasibirira ekika kyaffe ekyabengeye tituli balukyolo ate tituli banaku nnyo ensawo entetekwa kukalira yemala ebibamba byonna wayinza okugjawo akaana akataka lwadde ekiro oba omugenyaze otoolanga butonzi mu nsawo siga nti gyonna gitoolo gikalize wewolanga mu bwewozi nozzaamu ngaate ofunye so si gikaliza n'ogenda okoona mu biso oba kukozesa birala nagayimba abanga obudde bukedde obwengoma waluddeyodda singa kakati ziwuna ganza gikuba nenoga sava musukulu w'embuga nagala tukubaka
champ.